nabagambe bagenda kugoba bannayuganda enzaalwa bonna mu disitulikiti ya Ngoma n'emirirwano basinziirawo okutwala awantu abo wonna n'okufuna political capital. Sabi bagambe Yes, sir. Osibye tano, pastor. Jendi, sir. Oliyo kiyo, sir. Nza muzukuru wa Musa Nsoro, nsoke de Ngoma. Jina mazo. Unamulembe, uwe tuliko. Tebachi watu sini za magezi, ogoku jako namba plate, nito roku wange moto kazo naza buraa kate jako manjiwa. Patro edu Ngoma. Zine namba ezigamba eziva ku namba emu neba namba 5 mu 5 balabe namba 5 mu 5 ejja kuddako namba ya yentuufu yennyini era erabibwe. Omusajja captain gwayogera owe Katooke Rusminu Nziza Nziza oyo omulemu oyo captain oyo yatwale bende bende eri okutuuka Ngoma abeera wansalangi gena maaso era amatataka gaawo gonna yagaliko nnyo obuvunaanyizibwa obwogabba n'ettaka liwabadde ogamba mbu baagala kulipunta era naye ali mabega waakyo. Okay. Ekyokubiri tweyanze ege Mukama Katonda okutuddiza Ssaabasajja Kabaka mu ggwanga lye mu ggwanga lya bajjajjaabe nga bwe nagamba nti nno Kabaka tajja kufa era Mukama yawulidde essaala zaffe sinza omu buli lwamu abadde akisaba. Ekyokubiri nakugamba Ssejjibwa simwerabira kati nga bwe yakomyewo ku butaka bwe omuntu yenna asobola okutuuka ku mulyango gwa Ssaabasajja agenda ayoole ettaka essinzizibwa emabega maaso nayo gy'ava n'amazzi ali ajaliwe ku mulyango lwanaabuuka ajja kuba abuusa essinzizibwa. Bo Museveni akozesa ssente okufuna abasawo ffe tukozesa bigambo na kumanya okwejjanjaba kubanga ssaawa zino ali mu buwambe takyasobola agenda ssinzizibwa baluleete ettaka eryo baliwe ku mulyango waayita abulwana alibuuka ajja kuba amaze emikolo gya Ssezibwa. Ekyokusatu wayokera kufa kwa Gaddafi omwaka ngwerabidde Gaddafi oba gwe mulundi ogwasembayo okujja yajja yayina omukolo gwayina okukolera e Katonga gwe gwali kugenda omusanyaawo yakoma mu kkubo n'akyusa naddeyo ekipande ekyo kye yali agenda okuggulawo ndudde okugenda e Masaka naye nsuubira ne guno gwaka tebakibukkulangako bipapula ojjukira omulundi ogwo ng'ojjukira sebo gwe nannyini luguudo olwo ekipande kye njogerako okimanyi nsuubira ne guno gwaka tekikolanga ki ŋŋenda kubuuza abayiseemu tebakigulangawo Gaddafi awo yali agenda okumirira omukka omusu omusajja atuseeko abantu baffe. Ekyokuna mayega takyali Kabaka era posita gyateekako ekifaananyi kya Kabaka bannange tukiginowalinge yagambye mbw ajja okulwanirira abavubuka nga bwe yabalwanirira ddi mayega olutalo oluddako tumujje Mmengo Kabaka yeetaayize mu Buganda byebyo byange nze muzukulu wa Musa Nsoro okubadde okuteesa kwa tweyanziza sema amin. Katugenda kukola bwe dakiika bbiri buli muntu asobole okuteesa tukanyiza bulungi mwebale muweddeyo. Tugene mu politics kati kwe gamba. Kati bajja mu abakwatiddewa.
kalu kuwele ze guanga. Kale nyawo. Kakati pasita soko kukweba za omulimu ogw'amaanyi gwe mukoze ku Ssaabasajja Kabaka. Amina nyawo. Namu mwebale. Neneba za kita wango omulungi nga mugase wamu naawe. Tata mukoze omulimu gw'amaanyi nga naffe bwe tulwana eno ku social media ku TikTok. Banaye mwebale omulimu ogw'amaanyi ogwo gwe mukoze. Tata tetulina kya kubasasula ate gw'olina maama Ebeni. Singo wabade tolina mama Ebeni, nandi mazega kuzalira ya avarongo. Na ya tolina mama Ebeni. Na ye mwebale nyo, mwebale le dala pastor. Kali nyawa. Kakati mechi lala pastor. Na kunoonye zebe wenda nkunoonye, wenda nkunoonye. Kilina mahuli lege tufunye pastor. Na sinabatu uka kuchama ina. Inti, the mighty family, anti bamuse. Pastor kituufu the mighty family abasajja baamumizizo ogwokya kubanga nabye mumiransa nafunga atuwa mawulire agookya ku Facebook era mubewaabe basime era abewaabe basime kituufu pastor nze sibyogedde simanyi nze kye nabagambye baamututte Ruhengeri mu kampu lufu naye nabadde ngenda kwogerako naye yesterday but one era nakibagambye naye tujja kukimanya bukina bakitufu tujja kimanya era bwe enva wano enkya mujja funa ekitufu bajja bataliyo kale sebo kakati pasita ekirala kyengamba omusajja Mayiga ye avire dale mengo banna eyo gwaguba mpira na gwanga gwa kuvuga tuguvuge omanyimu amutudumira feno ne tutandika ku TikTok fetwa agala bene tata tukulopera tata bene tuli mukulopera akasajja Kamayiga kavemengo tata kekagala okusanyawo bene tulopo omusango ogw'amaanyi nnyo Mayiga kyatukoze wota badde bene abadde tuvuma abatamivu abadde tuvuma abanywi b'enjaga abadde tuvuma n'atwogoloza bene tukulopera tata twakulabye oli mwaka nguba tata tukusaba ogobe Mayiga mengo tukwagala Mayiga mengo tata bene tulopa nti womanga wakomyewonga bino obiraba abaana bo bonna babagobye ku ttaka lyo tata bene tukusaba otugobere Mayiga emengo tata tukyakulopera nono omusajja gwe bayita Mpuuga de Mapuuga tata Mpuuga de Mapuuga yali asente z'omuwi wa musolo nga yeekwasa mengo tata bene beeyita ab'ebitiibwa tata tukulopera bene tuyambe otuggyeko eyo ebyokwola ebiri emengo neyanziza nnyo pasita kandeke n'abalala bateese nkwagala nnyo pasita akunkumira akakumira mpeera nsaba Katonda akuwa amaanyi akuwa amagezi okumanya n'okutegeera amiina amiina Wanji? Halo? Halo. Sebo. Yes, Sebo, tukuulira. Iwe bale kutuweleza. Kale, Sebo. Namu mwe bale kubera yo. Yes, Sebo. Mm. Yes, Sebo. Kakati ono mkuru bale akiramu. Yes, Sebo, gena maso, Sebo. Omukyalo oyo kyayogeddeko nkiwulidde nga kirimu nnyo omulamwa ekyomukyalo oyo kyayogeddemu manye ebivaimu twogera katamuko ngeri abantu gyebaba likodinga muko screen recording kakati sebogena maaso Wanji? Kende zako. Kale sebo nawe jeba li sebo. Kale kwa? Hala? Halo? Kale sebo. Akati, mpuri ya? Yeso. Wadi nja kutesa kwa? Chintu cha Kabaka? Waluwe chintu akatabi kewa kuzenga Kabaka wako mao. Bana akatambi yako kamba zemu amani. Wate tuwa kula, tuwa teka wembe ila ni mbamu komi yao ye.
Naye banaye ne ekintu ekyannumika okulaba Kabaka nga yeekulweseza ku bantu kuwa supposedly abali mu kumunyigiriza abaamuwamba. Namuweddemu amaanyi, ekintu ekyo kyamazeemu nnyo amaanyi. Yabadde abeekulubeesezaako? Kubanga babadde bamwekulubeesezaako. Yeah, lwaki teyatulwaki yabadde tateekawo any sort of sign eraga nti owaipa n'abantu bebampamba. Omulabye ng'awooli omukazi simanyi ani Sara kakukere ng'amuwahaaga. N'abaloga. Really? Oboye n'abaloga. Ng'amuwahaaga, really? Omuntu ali mu kujojobya akwayisiza obuyise bugwe n'ojja n'omuwahaaga kati ekyo kituwa kifaananyi kifeefe. Be ba subject bwe tulina kulowooza ki? Tulina kusigala nga tugamba nti ono muntu ye yawamba Kabaka oba ono oba bye tuwulira si bye bituufu. What are we supposed to think, really? Hey, spi ekintu ekyo kyampisiza obi naye Kabaka byebintu byebimu asirika nnyo mu kifo ky'okujja oba abadde kale ba protest abantu ze bateekawo abantu okumuyamba okuva mu bugundi okuva mu buwambe ekintu ekyo kyampisiza obi naye weebale tuweereza kale ssebo. Omusajja yayimba n'agamba obusungu obungi naawe. Mbusala pulisa naawe okutate banchawe. Hello pastor. Kendeza ku radio yo, kendeza ku TV yawo. Gira maso. Pastor. Wanji. Nkala eba yasifwe. Amina nyawa. Amina. Pastor, bana nchansokere kuche ngoma. Bana nge chotu sabira ave ngoma. Omunya Rwanda ali ngoma. Omunya Rwanda ali ngoma. Oh! Eri si namba ya Banya Rwanda. Okakasa. Omunya Rwanda ali ngoma. Mama nyabo. Katino bagala bawa. Omunya Rwanda. Bagala bawa district yabwe kuba bulijjo tubabuuza mu Uganda musibukawa abaganda bali mu Buganda abacholi bali mu acholi mumuvaawa kati bagala kusibuka ngoma na wetuka kugambe munyarwanda ali ngoma zikwazi nakolera yo komanyiyo burungi nyo nakakatale ke basenze nkamanyi ekirala ekirala namba 7 Museveni waliwo n'omwami gwe yatta gwe yagamba simanye yali ayagala omuttiranyi. Omwami we erinnya limvudde mu mutwe naye mukazi we taata wange. Naye Museveni naye ekiseera kye kituuse nga we yatta omwami oyo mu kukomera e Luzira. Erinnya limvudde mu mutwe bannange naye nga we yamutta naye ekiseera kye kituuse yamuttira Luzira so omwami oyami yayina. Nakeedya wakati mu kikuubo Museveni era ne bagimuggyako omukyala bannange erinnya ndyeradde ne wenna alijjukira njaddigamba naye ekiseera kye kituuse nga we batta abantu baffe nga batta buyinzi nga bajja mu buyinza ku omwami oyo yali muganda oyo gwe bagamba tino yali agala omukira mu kibanyo oyo yamuyiganga estore gye bawa naye ekiseera kye kituuse omwami oyo Sebirumbi. Aha, Sebirumbi wenyo. Sebirumbi. No yata Sebirumbi. Na ye chisha echabantu bechituse. Na batu tira abantu batu wa mwami yoyo Sebirumbi. Ina na akedi mchikubo. Umusebe ni na mchara wene mamu jako na akedi yeyo. Katinabe kutera chabwe chituse. Na petu ina bako lako revenge. Tuja ba utangkwile tangkwile pastor. President ajja basonyiwa naye nga tufa abantu ffe bannansi tebabali ebinusi nti tuli basonyiwa batutidde abaana baffe batutidde bazadde baffe batutidde buli kimu kati essaawa zino wuuyo ne summit bagamba ali mu lusuu bayinza okuba ng'afudde kati ng'ogamba muno tusonyiwa abantu ng'abo Museveni watta Sebirumbi goes around back around kimu nawe kikomerawo comes back around Rawundi. Ibakomerawo. Bebe byange. Tweyanzi. Okuba je kintu Sebirumbi kindi ku mukulu. Kale pastor. Wanji? Hello. Hello. Yeah.
kuweza. Kale sewa nao njeba likuwele. Kale sewa. Kati obaka wange buli nti omanyia abantu abasinga abo abali mu government na ddala. Bagamba nti fe tuli propaganda. Kola propaganda, propaganda. Bali kunaka ni kumidia bakola propaganda. Niye njagalo otunulile nti Museveni atufugide propaganda. Ebyo emyoga oyo propaganda. Emanya PDM oyo propaganda. Eno gundi privatization yona yali propaganda. Zino okutusalako sente musimanye sente yaffe efune omuzinzi nga bakyusa sente ne batusala akakadde ne bakubaamu kasanvu oyo yona yali propaganda. Buli kimu Museveni kwatufukidde kibeera propaganda kubanga tewali kintu kyeyali ayogedde nekiba nti kituufu. Byonna byonna nti manya ngenda kuzimba wano quarters z'abasirikale naggulu oyo yenna propaganda. Bonna basome oyo yenna propaganda. Kati abayima mu gundi mu parliament ne bawoza nti abali ku media nti abo bakola propaganda. Museveni kwatambuliza ebintu byonna bye yajja. Abo bonna be yali mu luweero ng'alwana yali ku propaganda kubanga tewali na kintu kimu kyeyakola kyeyali atuukiriza ku bigambo byonna byayogera. Museveni yayimira ku kadaala ku parliament n'agamba nti I cannot preside over a country where a citizen is killed and I continue. Oyo yenna yali propaganda. So aba batugamba nti propaganda bakimanye nti mukama waabwe ensi gyafugidde emyaka 38 agifugidde propaganda. So pokopoko yekagwakola talina kintu kyeyali akoze mu Uganda. Oluguudo olumu naaluteeka mu gundi mu bajeti zonna ne lutakolebwa. Oyo yenna propaganda. Pokopoko wa Museveni kwatufugidde ebbanga lyonna ate era kati akyali mu pokopoko. Kati nga bino ebbaluwa byabama excuse me, ebbaluwa byabamagye byasindika nga beetonda. Oyo yenna pokopoko. Bye byange pasta. Mugende mu maaso abali ku media. Mugende mu maaso n'amaanyi kubanga kwatufugidde eyo naffe kye tulina okumutandikira. Tweyanziza sewa. Ebyo bye byange. Wanji? Hello pastor. Hello. Njiro ya po pastor. Kale sewa. Nawe jeba liko sewa. Okusu. Kale sewa. Okusoke na soka ni neba za mkama katonda asia soko doktor za saba sa jeka waka na mwamu wa ya chasa. Otuongele na kudobozi sewa. Echo. Echoku vile neneva zana vantuona abata demu amanya gabu ingirio na ukusogolo kula anga saba saja da kutaka. Uwembuliza nenevuza wa jaja fevali duda wa watu suvizo kutuhu unila HFA na mibi ya tuwali nze bakomeo tucha avaliko. Baja tucha avajukiza bakomeo watuhuli. Baja watuhuli echa tuka wachaba tuka penda mibi ya. Baja. Kuba weu nyo kuvera anti abali bagenzo kugira kulambuwa sabasajja kabaka wa Museveni ate baddamu kutesa business zawe za bizimbe. Baje ne bakyogera mu lwatu. Bajaji yaffe baalyamu obuwangwa bwaffe eki olukwe. Then ekirane neebaza abantu ababaddeyo mu kwekalakaasa okwawa okutu paliyamenti. Neneebaza abeebadde wonna n'abayingira abaasobodde okubeeramu n'abaakoze ekineekwasa Mukama Katonda abaasibiddwa n'abaafudde Mukama Katonda ye bali kubakuuma. Mwami Mpuuga mwogerako nga mugamba nti twagala abantu byajja e Masaka. Mpuuga aliko omusaayi gw'abantu bayite binyaaba e Masaka. Kwekuli omwami eyali chairman wa tender board ye Masaka Morris Byumwe yafa tukyanoonyereza yaffe ng'egitategereka. Neyali meya we Masaka John Tebyasa Matovu naye yafa ng'egitategerekeka. Abaana be baakwatira ku nnyanja ne ba Eddie Mutwe abo wabanga yabeeyimirira bo tebalabikaku mu kkooti baabulirawa.
kuba banja nabo mpuga abayina abalete kakati yao wanebuliza mpuga sente zagenda zikola muki zigenda mutu usawa familia zigenda jitu usawa ngani mide kumusayi guwa bantu baliti nijunio banange ave masaka tusituke tuve tulavenga mpugo tumukua tamungeri ya fi kaya nziza sewa ah kivu yoktesa kwa ndesevu Halo, obaddeko wano? Halo. Linda muko katono wano, leka malotereza wano ebyuma, bera koto vako. Mhm, halo. Halo. Enyabo. Mbalamu siza mwena bannaye, bana Uganda bannange. Nafe tukulamu siza. Njakogera mpala mpala, ndi mulwadde. Na ye, buno bubaka, njagala butuuke wa dolo. Bwaba basazeewo okukwata abaana baffe nga ensi teriimu ssente nga babasaba ssente mbu za kubajja mu makomera. Nabo tujja kubalumbako. Kati gulabika gufuuse muze. Gubadde gusiriikiridde okukwata abantu bwe basaba ssente. Kati batuusa. Kati Rain baamukutte bamusaba miliyoni emu bagikozesa bukozi bwati. Oyo dolo. Kakati ya choku bilibu na ubaka butuke wa Museveni. Naba NRM. Mbakuli sayo Changkwanzi. Mweba NRM abana Uganda. Nga mutu ule Changkwanzi ne musale ntoto kutuwa lensi ya fe. Luto yaleta amafuta ayagala senti. Amafuta agugega gendo okwokya Museveni nkusaba. Yongero kumenye nyumba Uganda yensi agenda okubeera nga terimu mayumba. Tolowooza nti ogenda kumenya amayumba g'abantu baffe ng'osala entoto n'abana Uganda aba NRM okumenya amayumba g'abantu baffe fenna tugenda kubeera mu nsi Uganda nga tetulina we tusula. Luto yaleeta amafuta ayagala se tegaliyo Starbucks e Uganda kakati tugenda okukola kuweereza ssente kugula mafuta tugenda kubooja tubeerewo nga tetulina mayumba yensi egenda okubeera mu byafaayo nga tetulina we tusula ffenna ate naye nga mwetuli mu ggwanga nga mwemuli kakati Museveni yongerako ku bikolobero by'otukola ebintu ebitusembereza Stambe kisodi zimbia buli wamu. Amafuta ni waga waga tuku migoche nyumba ni guwao. Kati yongera. Mwaba NRM mwesi ruwaza. Buli omu wa NRM kuma weka. Abana bakukulisa ondi kulika yotata. Na inga chichicho yonge ndeko kunsiyo. Owa chichicho jeko. Muko lobu siru. Mumuteisa. Muteisa hati ni Musevi. Kali. Kambarike muteise. Kaya anziza nyawa. Halo. Halo. Wanji. Nakunta na kama ibazwe. Kama ibazwe nyonyo. Ni nyinyi bacho. Enyao. Ese wakati nkubye tshopera bila kaso kenye bazaba na Uganda bonna na ba social media woli yazwe batuse kati. Musebe ni bamina mutano. Ni bari kutika chintu cha ba kubiri. Kubanga batye chintu cho ba kubiri. Na musebe tamani nani akiwomye mutwe. Nai wa maji muri chini kwenye nchi na uche chini kumsebi na kwa kusiza kwa mfudi katika ba kanga ba na ba kumugamba tu tuja nai wa maji tamani ani ya tamani tuja mungeli chini ni nai wa maji so ba na inewaza ada tu kama kuna wenda bienga kote bienga sato mulo mu ni kusande tayo asatu mulo mu sawa anga basuzi watu yabe pasta kapike mpapo ene mchate neni wadesami wa mkute nafu kabali kutusora kakati itarambade zente sami tumubike sami okumuta asaba yekera tumubike tumutambu ze tumugambe waluwa ofisa tugambi omu tisani bamutide mukonda wetuna amubika sani bayinzo musesema nawe bakola tumubiku
Owenga ge bali bamututte ne bamutukweka bwe twamubika ne tumubika bamutwala mu kkooti. Kisitwedde kitooko kyange. Tweyanziza nnyo. Siragira. Nze madente se ekyoko kyenyogerako. Nani kano kakalubini kaya nyakagamba. Wana nisa batusomesa abantu. Abalina obusobozi bwa platform TikTok basomesa abasajja abo. Nnukute nasindika kuba n'amateeka. Kunula baana bali be bakwata ku lwokubiri. Bannamateeka baali bagenda ku bantu be bakwata ku mmande ekitebe. Bannamateeka abaasindikiddwa baavudde mu Royal Society. Naye kakalubini kayanja kabuzaabuza abasiru nti Nuupu yasindisa abantu okuwugira nesitami kye baamuwuliddeko. Abannamateeka abayimbuddwa abayitirivu abo baavudde mu Royal Society baakuliddwa omwami n'erinnya Tesina Owundo Owundo. Kalvin Kayanja yani. Kaya okasiru siru kaino mtuwe gulinge ngumi. Kaino mtuwe gulinge ngumi. Lilinge foloma. Kaya owe kacho. Kali mkubuza uzara. Ya. Kaya okali ku TikTok kukugezika NRM. Atina kagala kusula sami mwuzivu. Kefunda kawoleleza sami juki na kasaba NRM bakwe kwata kwa wogude. Wofuni wuzivu. Tewa jaku tambuza. So. Musaba okutaasa Summit mubike mangu aba NRM tebannamwekwa tamukozesa kumuttira kumubundiza mu kkomera lwakati kalubini kayanja yatandise mpolampola bwe tulaba kugamba aba NRM tebamwekutta badde akolera NRM. Tweyawuziza nnyo. Bwe tuwabaddeko dda wano. Halo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Wabaddeko dda wano? Nedda subhanallah sinabakuba. Genda maaso. Kirabika profile picture yeegize. Genda maaso. Bannaye nsooka okwebaza abalwanyi bonna bonna aba ku intaneti. Nsooka okwebaza Allah ku lw'obulamu bwa Kabaka n'abalwanyi bannaffe bonna aba ku intaneti. Bannaye mwebale nnyo mwebalire ddala. Ensonga y'okubiri njagala akwogerako abo abakulu abeeyita ab'emmwengo. Baagambye tetugoberera nono. Kati bo nga bo abakulu ab'emmengo batuweeyo kimu kye baali bakoze nga kigoberera ennono ku mulembe okuva Mayiga lwe yajja. Kuba mu bwe tuba tugoberera ennono, Mayiga si alina okwogera ku bulamu bwa Kabaka. Bwe tuba tugoberera ennono, amataka gonna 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 gayina kubeera g'abantu kuba Abaganda. Kati bo abali emmengo kiki bakola nga bagoberera ennono? Abaleko batugambye nno ffe abali entuleekaana buli kanyi tetugoberera ennono. Kabaka bwajjanjabibwa gundi Kabaka bwalwala Kasujjulubinga yamujjanjaba nga baamugaana okumujjanjaba. Munono ya Buganda yawanga abataka okulaba Kabaka bamala kugamba Mayiga. Nga bennyini baine munkuko waabwe omutaka n'agamba bannaye tusaba kuba tulina ennyonto y'okulaba ku Kabaka abazi ku bantu banja. Munono yaabo abataka batandika ddi okusaba mu lwatu Kabaka mu lwatu nga basaba Katikkiro. Bannaye ate nebaleke tuwetako obusiri oba baasiriwala ffenna tetugenda kusiriwala abanyarwanda mu abali emmengo. Mwewanira ebyebitiibwa kyagezere mu Paalamenti mu nsi yonna ekigambo lwa kitiibwa kitegeeza bubbi kati ekyomugenda kyejja ku muti. Ngwano mbadde mu kitembeeta. Kiri ku ansadi. Kati ekibagenda kyejjako kitaba abeeyita kuba oli bayagambye bamuvunulidde ekigambo kya kitiibwa kitegeeza bubbi. Munono yawanga Mayiga yalina okwogera ku bulamu bwa Kabaka yalina okwogera yate kiina kiri kyokka kyokka Abaganda basindibwa tayogera naye bo bennyininyini abataka basirise banne ffenna tetugenda kusiriwala ku lwa Buganda abataka mutwesonyibwe ate mukimanye okuva ne lwaleero Bobi si yatulagira Bobi talinako mutuma omugu alagira omusajja atugwe musirya mu kamwa kumakya n'olweggulu talina kye yabaliira si yatutuma. Tatumaina tumaina naffe ennyini tumaina tumulabulabe ku TV na ku simu. Naye bannaye bamwagala ebitiibwa, ebitiibwa mu bikuumi. Tewali ono omu gwe twagala kuvuma. Naye mmwe mwennyini mumuli ono tuleetera obubavuma. Kuba temulina magezi wadde. Mbeera mutya nga mwe bataka naye nga ne mukulu wammwe temusobola mumulaba. Kuba Kabaka ye mukulu mwe abataka ne muddako. Kati musaba mutya nnamba nnyawo wammwe.
Nambere mbeya ndo mchali mwa mageza kugira mubandu. Obono we busungu wa wana Uganda. Chia unisanti wali o Uganda busana o. Nyewe tuwandi wadetu subi ya ntiwa ino kuprotectinga Uganda. So wolo kubeira o. Habana nabazukuru wajisange o. Mwana watu chana kunti ateka tuwe wajiri demoro kwe. Kabaka ulo wali otacha ina chitibwa. Nyinga wani hawa mwe udomu malamwe chitibwa. Beba abataka hawa mudirira. Kabaka ya kulembira kubanga yesa abataka. Nadiriwa abataka avo. Katiba na abantu abalangira abambejja bajja luvannyuma. Bakatikkiro baminista b'Emmengo abo bonna bajja luvannyuma nnyo naye nga bataka nsonga nkulu nnyo mu Bwakabaka obwa Buganda. Bana abataka bakoze ky'amaanyi nnyo okutuula ne Katikkiro Mayiga okulaba butebe basaanyawo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda basobole okweddiza eby'obugagga omuli ettaka kubanga bo bakimanyi nti baagala nnyo bitiibwa baagala nnyo ssente okusinga mukama waabwe. Yabawa obuvunaanyizibwa obwo okubafuula abataka. Okufuuka omutaka, tozaliwa ng'oli mutaka. Kyokka ate ye Kabaka, azaliwa nga Kabaka. Omutaka kati Kabaka yasiima n'amanya nti kakati ono omwami, kamulonde, annamulireko essaza lyange ery'egindi. Ono, kabeere omutaka akulira ekika eky'egindi. Mu bintu bwe bityo, kati Kabaka yalina okulembera y'abafuula ekyo kye muli. Kitegeeza nti muli bankizo nnyo okulwanirira Obuganda. Ama msoro sigaze ekitiibwa kyammwe. Kinaalabika kitya nga Ssaabataka avuddewo. Mulowooze nti mu abataka munaasigaza ekitiibwa. Olaba oli gwetubadde tukiwa ensi yonna ng'ekimuwa mumuvuddemu afe. Ate olwo mu abataka be tulabye obulabi nga tubamanyidde kw'oli. Bano beekobanye ne Katikkiro tebamanyi nti nabo ekitiibwa kyabwe kiggwawo. Balidde ensimbi za Museveni tebamanyi nti balya zino bakoma ku ezo. Ate mwami Museveni ye muntu omuzibu ennyo. Asta kuwe nsimbi ye nojiria, chitegezo wota andisa kutambulira wansi wabigere bye. Chaya gala chonachi kukozesa, akufuro omusiri mu bantu bo, akoze sebi ntu ebita jansa, ngawe tolabye Kabataka bagende Namibia, bali bagenze kunonya Ssaabasajja Kabaka, ebimukwatako. Tebakkirizibwa kutuuka kulaba Ssaabasajja Kabaka we yali. Naye bako mawo bamale wiki namba ne kitundu nga tebatubulira ku biki bye bajjayo. Bagera Kabaka abula ennaku bbiri akomewo. Yabaleta mauliye ne wabogeza batubulire byali bitya ng'amaze okutegereka nti akomawo naye nga bali basirise babisirikidde era buli muntu yawulirizanga emboozi zaabwe nga yeebuuza kati bano batunyumiza biki byabalimu tugamba nga baakadda batugamba byaki olwaleero y'engeri y'okubeera nti temukyafuna kitiibwa kuba buli muntu abadde abawa ekitiibwa abuuza kati bye mulabye tunyumiza olwaleero naye ng'omutaka wandibadde obuulirwa ku nsonga ya Kabaka, wandibadde obuulirwa eky'okukola. Singa abataka ate mumukunga abazzukulu, ne mubagamba abaayo Obuganda bulumbiddwa. Yesawo okubulwanirira, tukwatire wamu tulabe nga tutaasa Nnamulondo. Naye ate mumwekobaanye n'abo abaagala okubusaanyaawo. Kya nnaku, naye ate nga kya ddala. Mwerabidde nti bwe busaanawo Obuganda, nammwe ke kagenda okubeera kagenderere, teri agenda kuddamu kuwulira ku kigambo omutaka.